Ng'omwana oyo okusooka okwekuba tattoo, yagenda ne maama we South Africa. Yali agenze, alina course yali agenze okusoma ya myezi 6. Agenda okukomawo, mukebe twali tugenda mu kyaki, nkebera no munkwawa, nemubuuza, "Kino kiki?" Nensirika, nemboyiringa, nenkubira maama we simu, nanga mulembe gwakyuka, abaana balina emirembe. Oh my God. Kitegeeza gwe omusajja ozimba kino, ekikazi kikola biki? Kikola birala. Birala. You get it? That's quite painful. Very. Abazadde abasajja ne bavaayo ne bababuulira kye bayitamu, oyinza okukaaba amaziga. Era First Lady, thank you so much. Manyi namwe mulina challenges mu famire zammwe, teri famire talina challenges. But that's Ntambula ntya n'omwana alina enjala eziringa ng'emisumaali inchi 6? Mugwe mulembe. Ebyala bikomeere. Hey. And you okay with it as a parent? Hey, me, okay, ndi local, ndi traditional, tukadiye, fine, naye nja kufa nga nina values. Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera, nga nkujjukiza nti subscribe ate weerabira okunyiga akadde osobola okufuna notifications buli tuta videos empya. Wetwogerera, omukulu Frank Gashumba avuddeyo ne yeegaana byonna ebigenda maaso ku social media, era avuddeyo n'agamba nti ye newankubadde ye yakuza omwana, naye omwana okubeera spoilt kyava ku maama we. Frank Gashumba avuddeyo ne yeewozaako n'agamba nti maama w'omuwala, olunaku olwasooka nga Shira Gashumba agenda funa tattoo eyasooka ku mubiri gwe, Frank Gashumba yabigaana. Kati maama wa Frank Gashumba, maama wa Shira Gashumba, namuwolereza n'agamba nti bino bya mulembe guno, omwana muleke yeekube zi tattoo, omwana muleke anyumirwe obulamu, kuba kati gwoli mulembe mukadde, ate bino bye biriko. Ati Frank Gashumba avuddeyo n'agamba nti abazadde bangi mu nkukuta eyo mu bumooli babeera bakaaba maziga, naye nga abaana baabwe be babakaabya. Era n'agamba nti abazadde abakyala bakyasinza okuba nti boonoona abaana, olw'ensonga nti kati nga Frank Gashumba yagaana Shira Gashumba okuba nti akola ebintu ebimu, naye nga bwomanyi Shira Gashumba mwana alina eddalu lingi. Mu wiiki eno akatambi kafulumye era ne kacirculatinga ku social media nga Shira Gashumba alina ebintu byakola, ali mu kunyumirwa n'omusajja. Kakati akatambi ako abamu bakalabye, era nga akalagira ddala enkula ya Shira Gashumba, embeera ye. Tuve ku bino eby'omubiri, atulaze omubiri, atulaze zi pose, atulaze nga bwe yakula obulungi, biri eby'omunda byabadde akola. Kakati Frank Gashumba avudde mu busungu obungi n'agamba nti omwana ono si nze yamwonoona, newankubadde nze yamukuza. Gamba nti maama w'omwana ono ye yamwonoona. Frank Gashumba buli ekituukawo avaayo n'awolereza muwala we. Ebiseera ebisinga agamba nti omwana ono ye yamukuza, ye yamulwanirira, ye yamufuula kyali. Era tujjukira bulungi bwe yamugoba ku musajja gw'adatinga oba gwe yatuuma erinnya erya Konyi. Frank Gashumba nga ye ng'omusajja ow'ebitiibwa, musajja mu politician, ate nga awagira General Muhoozi. Kakati Frank Gashumba asuubira Shira Gashumba okuba nti afuna omusajja, omu ku basajja bano abanenenena mu gavumenti, bano aba maybe osanga yeetaaga nga omuko okuva mu mikwano gya General Muhoozi n'ebintu ebirala webyo. Kati Shira Gashumba ng'omwana wa ghetto ye yasalawo n'agamba nti agenda n'omusajja we Konyi gwe yasalawo gwayagala, ebintu ate ebyongera buli lunaku okuba nti bitabula Frank Gashumba. Kati Frank Gashumba avuddeyo n'abyegaana byonna n'agamba nti maama ye yamwonoona, era n'agamba nti waliwo n'omusajja sirikale, omwana yamutwala mu ddwaliro ng'omwana enjaga ebadde emufuukidde enjaga, naye maama w'oyo omwana atwalira mwana we omwenge eyo gye bamuteeka okuba nti bamujjanjaba awone, ekiragira ddala nti abazadde abakyala basinga okwonona abaana. Naye nga ebiseera ebisinga abazadde abakyala tebatera kwonoona baana baabwe, wabula abazadde abasajja baba bamanyi nti bo bamanyi buli kimu, bamanyi enkula y'omuwala, bo ne basalawo bamwekulize. Kye batamanya nti baba bamwonoona. Omuwala asobola okukweka ekintu taata, naye tasobola kweka ekintu maama. Ebiseera ebisinga kiba kizibu nnyo okuba nti omwana omuwala akweka ekintu maama, olw'ensonga nti aba mukazi, ate ebintu ebisinga bayabiyitamu, abimanyi. Kati omwana waba yeebuzaabuza, asobola otegeera nti ono yeebuzaabuza, ono azanya, ono akola kino nekira, ate ekitali ku musajja nti ye omusajja ye yakula nga omusajja amanyi birala. Kyangu nnyo omwana okuba nti amubuzaabuza. Stay tuned and don't forget to subscribe.